Abasuubuzi b'embaawo abakolera mu Ndeeba mu zooni ya Kasumba bakeeredde maziga oluvannyuma lwa nnabbambula w'omuliro okusaanyawo emmali yaabwe balirwamu obukadde n'obukadde bw'ensimbi nga kigambibwa nti omuliro guno gwatandise ku ssaawa 4 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero. Buli lunaku abo batuwokya ketukolawo kekagenda bitulemye okutegeera. Okusinziira ku basuubuzi abamu bagamba nti omuliro guno guzenga gukwata ne gusaanyawo emmali yaabwe wabula nga tebamanyi kituufu kwe guva. Ebintu byaffe biyidde naye nga tujja tulimbibwa bannabyabufuzi abatakola ne bajja nga batulimba mu mbeera gye tulimu ey'ennaku ne batulimbalimba okukakana nga tebatuyambye. Buli mwaka omuliro gujja, buli mwaka ab'embaawo ne bafiirwa. Abakyala beewoze ebintu byabwe bonna bazirise, ab'obuyumba firiji bazibbye, amaseffuliya gayidde, abantu bava mu looni, abalala badde bonna bakafuna looni batikudde mali yaabwe, ebintu byonna bisaanyeewo. Bano bongeddeko nti wandibanga waliwo agukuma n'ekigendererwa eky'okubagoba mu kifo. Buli mwezi twokyebwa wano naye tetumanyi omuliro guno mu pulaninge oba guva mu bbanga oba guva mu ffe ng'abantu twetereeze, naye kubanga teguva mu bantu nga mutwokya bookya kigenderere tubalaba ate tumanyi. Bano bakukulumidde gavumenti olw'okukwata ssente ezandiyambye abantu abali mu buzibu ate ne baziwa abo bo bagamba nti beesobola. Mukwate ssente ne muzigabira ababaka miliyoni 10 naye nga tulye n'abavubuka tetulina dde 10 muzireete ne mutuweeko nammwe. Mujje mutudize masini soko zirayo masini mupewe walayo masini zizo masini zonna zaweddewo. Abakulembeze okuva mu kitundu ky'e Lubaga nga bakulembeddwa mu mbaka wa Lubaga South Arosias Mukasa batuuse mu kifo kino era ne basaasira abasuubuzi olw'okufiirwa emmali yaabwe. Era nga guno mulungi gwe gusoose omuliro oba ekintu kyemulaba emabega wanino okubeera nga kibaddewo. Bizinesi z'abantu zizenga zikwata omuliro, badiringira mu mbaawo, badiringira mu bibajje, badiringira mu speya, ebintu ebivaamu oil, ebintu ebibeeramu amafuta. Naye omuliro guzze gukwatanga mu bitundu bino tetumanyi oba waliwo omuntu agukuma. Omubaka Arosias Mukasa asabye poliisi y'abazimya moto okuteeka ebimotoka ebizikiriza omuliro mu bitundu eby'enjawulo abantu basobole okufuna obuweereza bwabyo buli we babeera babyetaagira. So twagala mujje kennyini bana bannamawulire bye bakwata tembitereka buteeso bakulaba bulabi nga kinyuma ne mbeeremu kye muyigamuko. Poliisi ebitongole bizikiriza omuliro abantu bizinesi zaabwe zisaanawo ate ziggwawo. Tukitegeddeko nti ekitundu ekikutte omuliro omukakkalabizibwamu emirimu egy'enjawulo omuli okubajja, okutunda embaawo wamu n'okufumbiramu emmere ey'abasuubuzi nga kw'otadde n'emirimu emirala. Abasuubuzi bagamba nti mu kiseera kino tebamanyi kyakuzzaako era bwe batyo ne bawanjagira gavumenti wamu n'abazirakisa okubadduukirira. Baganda bange banno bonna bano be mulaba wano bambi basanyaladde emirimu gyaffe gyonna mukwano gyayidde. Abawawuzi ebitanda byayidde, mashini ko balandira amagulu g'ebitanda byonna byaweddewo. Omuntu yenna omuzira kisa bambi ng'olazze osobola okulumirira eggwanga bambi badde nsaba jangu mu Ndeeba obeko kyoyamba ku bato bange bambi tujja kusaba nnyo obuyambi obwo tujja bweyanza mukwano. Zawedde Hindu ne Paul Kakande be bakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Agaleero.